Yo, this is Rampantilla in the danger. Obunkenke mu ggwanga lyattu Uganda buli lukya bweyongera. Mu kifaananyi ye mwana mulenzi amanyiddwa nga Ashiraf Kizza ng'era bw'atyo yabadde akutte ejjambiya wamu n'ennyondo asobole okuba ng'ate atemula omukulu amanyiddwa nga Sam eyabadde akimya ensimbi ze z'abadde abanja ku Grain Miller emanyiddwa nga Bashir Grain Millers essangibwa e Natete ng'onaatematema nno kwabadde akola. Omukulu yabadde akimya ssente ze eziwerako ddala miliyoni 8 wabula ng'ate teyasobodde kuzitwala anti omukulu yagezezzaako okuba ng'ate yeerwanako nga kino kyaviiriddeko mwana mulenzi ono Ashiraf okuba nga ateekako njabala. Bino byonna byaliwo ku lunaku olw'ebbalaza ssaawa 2 ez'ekiro. Oluvannyuma lw'omwezi mulambirira ab'ekibiina kya National Unity Platform abaakwatibwa omwezi nga gumu emabega lwe baali bagenda okusabira omubiri gw'omugenzi Rita Nabukenya ekiboga bateereddwa olunaku olwaleero era nga bano baabalanga gwa kukola ffujjo. Ku bateereddwa kuliko amanyiddwa nga Lubega Mahad, Ngada Hakim wamu ne Nasa. Kinajjukira nti ab'ekibiina kya National Unity Platform abawererako ddala bakyali mu nkomyo abamazeeyo emyaka egiwera ddala 3 n'okudda waggulu. Omukulu amanyiddwa nga Shafik Bwani Katemera mu gy'obukulwana ng'ono Salesman yakwatiddwa era bw'atyo n'aggalirwa oluvannyuma lw'okuvuga emmotoka y'ekiwalazima n'agiyingiza mu State House e Nakasero. Okusinziira ku prosecutor ategeezezza kkooti nti omukulu Shafik Bwanika azze n'ekigendererwa eky'okwagala okunyiiza omukulu Yoweri Kaguta Museveni y'ensonga lwaki akoze ekikolwa kino. Wabula ng'ate kizuuliddwa nti ono ayina omu ku bakozi be era ng'omukozi oyo mukyala eyakubwa essasi gye buvuddeko ennaku z'omwezi nga 3 omwezi ogwokuna ng'ekyo oba oliawo kye kimuleetedde obusungu okukola kye yakoze. So ng'ate ye omukulu amanyiddwa nga Mr. Mosh yavuddeyo bw'atyo n'ayogerako ku musajja amanyiddwa nga Latif Madoyi eyakwatiddwa designer ow'ettabbo era ng'agamba nti ono okumukwata baamulanze kutunga kyambalo omukulu Bakyagulanyi Ssentamu kye yayambala lwe yayimba mu kibuga London mu ggwanga erya UK. Let me use 1 minute okwogera ku musajja ono gwe baakutte. Oba tomumanyi bamuyita Latif Madoyi is one of the biggest designers gwe tulina mu ggwanga, in fact ne mu Africa yonna yonna. Atambudde ensi yonna yonna ng'agenda designinga engoye ez'enjawulo, contemporary design, ateeka ensi yaffe ku map. Latif gwe twogerako designing abayimbi emyaka mingi nnyo, teri artist e Uganda nga waakabi Latif nga tamudesigningira ku lugoye. Latif golaba teyakoma okwayambye abaana ba ghetto. Akoze yakola design school training abaana bangi nawo ne basobola okufuna entandikwa ne batandika okudesigningira abantu. But because bade bakashitegeera butegeze tya designing olugoye lwakabenyo lwanyumide president ngali concert in London, baze ne bamukwata ne bamusiba bawambye ebyalanyi bebakuta abaana abazenga ba student okusoma. This is very pathetic and embarrassing. Everyone there ngoli eyo limu na Uganda. One of these days we need to stand up and say enough is enough. We are fed up of these businesses okubanga buli mba muyisanga atali mu Uganda. Akatabanguko ko kagudde oba kali mu maka g'omugenzi Kano Charles Okello Ingola ngono ye former state minister for labor, employment and industrial relations. Oluvannyuma lw'okuva mu bulamu bw'ensi eno ab'eŋŋanda abaana batandise n'okuba ng'ate beerumaluma. Wenjogera ekiriwo kiri nti omugenzi we yafiira yali yaleka abaana 4 ne bamaama ab'enjawulo abo nga si ba mu maka wabula nga kaakati kagumba weeguge awo waali era nga kigambibwa nti we yafiira yali mufumbo oba yali yawasa omukyala amanyiddwa nga Joyce wabula ng'ate ye n'omukyala oyo tebaafuna kakisa ka kufuna mwana. Omukyala oyo essaawa eno y'omu ku abo abaagala okugabana ku by'obugagga by'omugenzi wabula ng'ate ye mwana mulenzi amanyiddwa nga Engola Junior ng'ono yasikira kitaawe agamba nti tajja kwombya ku step mother oyo kantu konna era nga tamukkiriza wadde okutuuka ku malaalo ga kitaawe. Bwe twogerera mwana mulenzi oyo atambula n'abamagye abamukuuma ng'era bwe baakuumanga kitaawe so ng'ateera mu ngeri yemu n'amalalo ga kitaawe yagafunidde dda oba yagafunira dda ba bodyguard abagenda maaso okuba ng'ate bagakuuma okumakinga sure nti omukyalo oyo namwandu tasaalimbira ku malaala ago wadde okulinnyayo ekigere era nga ne ku kyalo kigambibwa nti yagobwako. Weewaawo bo baganda b'omutabani ono oba b'omulenzi ono bagamba nti omutabani bukyanga taata ava mu nsi tabaganya kukwata ku kintu kyonna wabula ye yabyeddiza era n'abyefuga nga newe boogera essaawa eno yagenda dda mu maaso okuba ng'ate atunda
yatunda ente eziwerako ddala 20 nga ne ssente zaava mu nte ezo tebamanyi wa we yazizza. Ebyo nno bye biri eyo ntalo za bintu bya taata byeyaleka. So ng'ate oluvannyuma lw'okulemererwa okusasula ebbanja lya bank y'omugagga amanyiddwa nga Samuel Otigo, ekizimbe kyamuvudde dda mu ngalo oluvannyuma lwa bank okubanga ate ekitunda munange gyeyo ssente zaakyo ekyabadde kimanyiddwa nga Lotus Towers bagenze dda maaso okubanga ate bakibatiza erinnya eppya nga bw'olengeraawo. So ng'ate kinajjukira nti oluvannyuma lw'amawanga okuli UAE wamu ne UK okuteeka envumbo ku Speaker wa Parliament omukulu Yoweri Kaguta Museveni yalagira okunoonyereza ku mukyala amanyiddwa nga Ntamong Speaker wa Parliament okubya obugagga bye byalina wabula ng'ate okusinza Kalisoliso yavuddeyo bw'atyo n'agenda maaso okubanga ate ategeeza nga omukyala ono bwe yasangiddwa mbu nga talina kyabugagga kyonna mitala w'amayanja wabula nga ebyobugagga bye byonna byalina byetoololedde wano wabula nga atono ye ayongera okubategeeza nti talina kye yeeguya mitala w'amayanja kasita ayina ewaabwe eyo gy'akiikirira gy'otegedde ye akakasa nti ajja kubanga ate agobwayo oba eri bamugobayo aizulu she doesn't care and she doesn't give a damn. Yo ensonga y'okubala abantu mu ggwanga ly'ettu Uganda ekutta akati wansi ne waggulu nga wenjogera abantu 3 nga bano banzikiriza y'aba Advent bakwatiddwa olw'okugaana okubalibwa mu nteekateeka ya gavumenti eyatandika ku Lwokutaano lwa wiiki ewedde. Bano kuliko Abel Kyaligonza ow'emyaka 58, mutabani we John Ayebale ow'emyaka 28 n'omulala amanyiddwa nga Ndagazimana Samuel ow'emyaka 42 nga bano bonna batuuze ku kyalo Kisonsomya mu kibuga eky'Hoima. Sibe boka bakwatiddwa yes ne musajja mukulu gwolengera mu Bulongo ono yeeyita Yesu naye bw'atyo yakwatiddwa polisi oluvannyuma lw'okubanga agaana okubalibwa era nga we twogerera yatwaliddwa dda ku alimanda. Weewaawo yo polisi yavuddeyo neetegeeza nga bwe yakutte omuntu omu ng'ono yabadde agezaako okutunda ekimeza ekyeyambisibwa oba ekikozesebwa mu kubala abantu yes ekiyambako mu mirimu gy'okubanga ate babala abantu. Yo mukuru amanyiddwa nga King Sir yagenze maaso okubanga atategeeza babala obutagezaako kusaalimbira we ng'era we waliyo embwa bw'atyo n'abategeeza nti ajja kuzita zibeere nga tezibakolako naye nga olunaku olwaliro ekyo tekirobedde babala bantu kubanga bayitako mu maka ge wabula nga bino bye bimu ku ebyo ebibaddeyo mu maka ge nga abalibwa. Nnaku mmeka z'ogenze mu kibuga mu wiiki era nekibadde ogenze okukolayo? Sijja kubuulira nnaku zimaze mu kibuga twali kyobamanya ngenda ate ntambula nnyo kiro ekibuga nkibeeramu ate kiro. Olina insurance ey'obulamu? Ina insurance kulwala nakugula ddagala. Ababala abantu babano naye ebibuuzo bye babuuza tebikwatagana bannange. Bano babaze bavuddemu SFC bambuuza bintu birala nnyo. Wasoma kyenkana ki? Bakuzaalira wa? Olina smartphone mmeka? Olina abakazi bameka? Olina obuzibu bwonna mu kuwera? Olina bulemu bwonna ku mubiri? Nze obuzibu mbulina mu gavumenti nakyo kiwandiikaawo mbu nina obuzibu mu gavumenti. Namwe benyini bebasindise okutubala yadde n'akaceere ate nga babagamba nti tusigale waka tetuvaawo naye yadde akamere kwe batulimbira kilo 5 nigamwe namwe mubeereemu. Ofunamu obuzibu bwonna mu kwebaka? Ofunamu obuzibu bwonna mu kwebaka? Namwe kambabuuze byebyo bibuuze babawa biri wano eno. Kambabuuze minisita kyakola ku ebyo bigwa wansi wa Matiya Kasaija wansi yagamba mu ekonomi eri eti naye Kasaija ali mu Uganda omuntu asinga okulimba bamuyita Kasaija. Ekonomi ye yagira eti kati yalowooza ffenna tugaggawala naye. Ekonomi yaffe eri wansi eya Kasaija yagira eti yaffe yagirwa so. Oteyadde okweyaliikirira ssebo wangi. How often does Semanda normally feel worried or nervous? Oteyadde okweyaliikirira kyobumanya nze bbanga luna lezijjukira ntambula neraliikirira buli kaseera kitegeeza olina ebintu byali oyagala edda naye
Atochabyagala. Benje nyamwana. How often does someone experience no feelings of sadness and stress? Wanje? Otya okulia stress okunyiga. Isha, sinwenda wakungu ba government ku TV nga boogera. Pressure. Nakati stress ndawanya yakabaka titumulaba. Oli amalooza bage batawulira. Na amaloozi go bulyanga baatu bagawulira. Era nze omukubo. Mubanga ki. Buli lunaku buli kiwa buli mwezi. Nakati otutula ku kyoto kyange wali. Byempu yato swabiwulira. Olinamu muzubu mukwatagana n'abantu abalala okugeza ab'emikwano babenganda. Sina buzibu na muntu nga mukwano naye nina obuzibu n'abalabi. So akwatagana na mulabi yadde dakiika ebbiri. Okay. Onywa njaga? Bali banakyo mwekiri. Omanyi mmwe mubuuza buli kimu. Olowoozaako okwagala okwejja mu bulamu bw'ensi eno. Jakuwe mulongo ngamba. Wagira obuuza obulabi bino ebibuuzo. Ebibuuzo nakabuuza aka 3,218. Naye kamba buuze. Era wano mugenda kubuuza nze komanyi lwaki? Era nze gwe mulabye. Sebo wasoma kyenkana wasomako? Nze sisaasoma. Saasoma naye empapula nzirina. Osobola okusoma n'okuwandiika? Byonna mbisobola. Werira lwe ndikulaga empapula ogenda otegeera kye nnakola. Naye tetugera bagamba byama byaffe mu abasensaasi muli. Mulimu ki gwokola ssebo? Kize nkola? Sina mulimu. Sina mulimu. Era gwe mbuulira we mba nina omulimu. Gavumenti yali eguteddewo mitendera ki? Gwe naawe nkubuuzaamu naawe kennyini. Kuba kati naawe oli wa sensasi. Naye we mba nina omulimu gavumenti yaguterawo mitendera ki? Okuggyako ate okuguzuula nti abavubuka beeyiza ne bayimba kati nawe muggyeko omusolo. In the last 4 weeks, did you try to look for a job, a paying job? Nakati noonya mulimu. Gwe vamo, did you try to look? Nakati noonya mulimu. If a business opportunity becomes available, could you start work in 2 weeks? Ngolina already. Nina obumwanyi, nina obukinayo akatali gavumenti yakatwala. Sente zo zitereka wa mu banka? Nze nina sente. Mukaweefube w'okubanja Kabaka mu Buganda bangi bavuddeyo kubanga ate bategeeza Oweekitiibwa Charles Peter Mayiga Katikkiro wa Buganda nga emirimu bwe gimulemye era ne bamusaba awummule oba alekulire. Kati nno ye Kamalabyonna agamba nti Obwakabaka bwa Buganda tebulina bisanja wabula Kabaka asiima naye abantu kino baakijja ku bigambo bya Katikkiro eyawummula Jebbi Walusimbi bwe yali akwasibwa Ddamulira yategeeza nti agenda kubanga akulembera Buganda ekisanja kya myaka 4 olw'abantu ne bakikwatanga kikwate nti Katikkiro ayina kulembera ebisanja bimeka bina byokka ensonga lwaki nti bamwesibyeko alekulire naye abategeeza nti ekisanja oba ebisanja mu Bwakabaka tebiriyo tebikola Kabaka yasiima n'akuteekako oba n'akuggyako. Wadde ng'ogwo guli gutyo ye omukulu amanyiddwa nga King Saha ng'ono muyimbi mu ggwanga ly'e Uganda ennaku zino si mwangu nga bw'osuubira yavuddeyo n'ategeeza nga abantu bwe baamutumye okubanja Kabaka era nga we wennyini wasinzidde okubanga ate ayongera eddoboozi lye kuli abo abagenda maaso okubanga babanja Kabaka mu ggwanga ly'e Uganda. Kamaze Kabaka aliwa abakungu b'Emmengo Ssaabasajja Kabaka abambowa aliwa lwaki temutuyamba abakungu b'Emmengo wakiri Kabaka n'atuweereza kabbayi bw'ati okakoka kabbayi ife twogera ku buli issue abali ku mukutu guno obubaka bwe bakyatutumye kati essaawa eno mu bubaka obungi bw'olaba bali mu kutubuuza ekibuuzo kimu Saha lwaki toyogera Kabaka ate nze Kabaka wange ab'ekitiibwa abakungu abali Emmengo lwaki temutuyamba wakiri mu ssaawa 24 ne mutulaga ku Kabaka mutuyambe mu ssaawa 24 ffe ng'abavubuka Abaganda tetwagala ate kwekola fujjo mu Buganda nga tetubanja Kabaka waffe tubasaba mutuyambe mutulage ku Kabaka waffe tetwagala bifaananyi twagala mutuwe broadcast nti ku ssaawa 9 agenda babuuzaako ife tuli bantu balamu tumanyi omuntu alwala
tumanya omuntu afiirwa tumanya omuntu afuna ebizibu era naffe tukimanyi nti kabaka waffe si malayika asobola okufuna ebizibu asobola asokola ki naye kabaka aliwa tumuweereze ku zidduwa mwemukanya tugamba sabira kabaka naye tumanyi kabaka nammwe mubeere bantu nsiriza wiki namba njogera ebintu byange ndowooza munajjayo ku kabaka abantu babuuza kabaka olw'ekitiibwa kyaffe tetuwa Obuganda tetwetaaga nnyo kwogera ku bintu bya kabaka kuba ne mulimba agamba konsirike ku kitiibwa kituwa kabaka tulina okulizavinga ebigambo byetwogera nga twogera ku kitiibwa kituwa kabaka kabaka si wa luzanyozanyo nti bidakika tulina okuddamu tugamba kabaka waki naye bannange ow'ekitiibwa waffe aliwa tugenda beekolerako obusolosolo mu bbanga ttono kasita temutatuwa kabaka abakungu abali emmengo tusaba olukiiko lwe mulimu kati musooke muluwumuze muna muvuge mugende kabaka waali mupulaninga engeri gye mugenda omulaga oba mumukola mekaapu oba mumukola ki twagala bakabaka fena tugenda kugaana kwogera ku buli kintu mutubuulire nti kabaka ali mu mbeera eno fenna tukimanyi twali tulwazizaako twali tubadde ki naye kabaka ali atya aliwa ali mu mbeera ki eyasembye okubaako naye yani ayogereko eri abantu era wayogerako eri abantu asobola okututwala kabaka waali kuba kabaka waffe koyinza kuŋŋamba nti kabaka waba waffe ate okumulaba kuzibu nnyo tuli baddembe okusaba olukusa nti bannange ennyonto etuluma tuludde okulaba ku mutanda tuve tumulabako emisamba gisituka era olaba mwogeddeko laba empewo etansa okulaki bannange temututuze emisamba mutulage kabaka onna waali ensonga ezisagala girwako ensonga zange nziga bagambye abantu babanja mama wange wuyo naye aŋŋamba owaayi mwe mutambulatambulako e Kampala kabaka mumuwulizaako ki ne muzeeyi naye kyaŋŋamba mwe mutambulatambulako mwe mubeerabeerako mu bakungukungu muwulirako ayogera kabaka kyali muleme tuloosa birooto bibi ku kabaka mutubuulire amazima kabaka aliwa abakungu mwenna kino kintu kyammwe bw'okutuuma obukungu obwo kwali kuyimirirawo kwa kabaka tubeegayiridde tetwagala kuleekaana nammwe tetwagala kuyomba nammwe ne bano bakategeera omukulu yenna ali eyo muwe essaza era singa si kabaka Mr. Kiwalabye si ali emmenga wakola ku byalandi kwatagana ne banno mutulage ku kabaka olaba nasembayo kuba owa wansi omanyi saagadde ku mentioning akatikkiro kwayi kabaka afuwaaki oweebwewe otegedde naye bambi netuyamba bakungu tubeegayiridde n'obwetowaze muleme tusitula ki muleme tusitula mitima Omuzannyi wa katemba amanyiddwa nga Moto Mbalanguzi bw'ati ategeezezza bannayuganda nga bw'ali mu nteekateeka z'okuba ng'ate abateekerateekerayo ekivvulu Supalubalula mu munyumirwe nammwe mwekye naye agamba nti akyanoonya oyo promota ayinza okuba ng'ate amuteekamu ensimbi so ng'ate ye mwana mulenzi amanyiddwa nga Palaso avuddeyo n'akukkulumira bannayuganda obutasiima balamu ne basiima abagenze ku nsonga yane ya Wizo agamba nti Wizo ayita mu bingi oluvannyuma lw'okuba nti afiiriddwako abantu be bangi naye bannayuganda mifo ky'okumutegeera mu mbeera eno gy'alimu bo bagenda mu maaso okuba ng'ate bakola ki basekerera musekerere nakuba ng'ate bamulengezza so ng'ate ye mukulu w'abamanyiddwa nga Dr. Jose Chameleone avuddeyo bw'atyo n'ajaguza emyaka 10 mirambirira ng'ali ne maneja we amanyiddwa nga Robert Jackson bakyatambudde bonna tekiba kyangu tubalabyeko wano bakolaganamu mwezi gumu ebiri ne beekyanga contract ne bayuzayuza naye ng'ate ye mwana mulenzi amanyiddwa nga Victor Kamenyo naye musanyufu byansuso bw'avuddeyo bw'atyo n'ategeeza eggwanga nga mukyala we bwali olubuto olw'omwana ow'okubiri jjukira baafuna bebi asooka mabega kaawo kakati balindiridde wakubiri inshallah so ng'ate bwe tuvaako ku mukutu ogwa TikTok mwana muwala eyeeyita Uganda's Light bw'atyo naye yayawukana n'omwagalwa we gye buvudde kaawo bangi baalinga babeegomba era nga balaba nti ebyabwe byatuuka bano bo tolina kyobagamba ssente diribwo ennyonyi zifuuse ennyonyi naye baayawukana mwana muwala naga nti obufumbo bukoze ki buddeemye bumulemye kakati no yavudde n'agenda maaso okuba ng'ate abaako byayogera awo mbu omwami ebimu ku bye yali
beetaaga mu bufumbo bwabwe kwe kuvuga olupanka ate ye yali takola ki tabisobola era ng'agamba nti bye bimu ku ebyo ebyasingira ddala okuba nga ate bimujja mu bufumbo buno. Mwana mulenzi amanyiddwa nga Brian Wako yavuddeyo n'ategeeza ba ttiimu Rema nti mulina okuba nga ate mwebaza David Lutalo olw'akayimba kano ka Love Commissioner kubanga ye yakola ki ye yakawandiika naye musuusuuse nnyo Rema ate ne mwagala okugoba David Lutalo mu kintu kye so nga ate ye bwana mulenzi amanyiddwa nga Andrew Kyamagero. Omukulu oyo ayinako emiswiba gye twategedde obulungi ennyo nti munnange enkuba kyeyo simanya yamuwola ssente obukadde 15 simanya nalemererwa zisasula n'apulantinga stanti mbweri gye twalaba yali stanti ebyo nabiri awo naye nga si ensonga endese olunaku olwaliro ensonga endese ey'omukulu ono okubanga te acelebratinga emyaka 7 bweddu mu bufumbo obutukuvu ne mukyala wamanyiddwa nga Linda agamba nti tegibadde myangu mubaddemu essanyu mubaddemu okusika omugwa mubaddemu okuwalira mubaddemu byonna naye yeebaza Mukama nti they are still together and they are still pushing. Ate ye nalulungi wa BBS Telefina omukyala Diana Nabatanze yagudde ku kikaliro ky'aba social media in-laws oluvannyuma lw'aka video akapostingiddwa aba BBS mu programu gy'akolamu eyakasukaali ng'ali ne bannaawo bakubaganya ebirowoozo ku nsonga z'obufumbo okitegeera baleeta bateesa ki ekiyinza okukwasaganya obufumbo ne bubeerawo omukyala kikyayinza okukola omwami kikyayinza okukola eddoboozi onna lisonyiwa naye nga kasooka enkweko ka video ako katono nnyo ate oluvannyuma tubeere nga nkutuusako biki ba social media in-laws bye bagenze maaso kubanga ate bawandikira Diana Nabatanze. Okutuma kutandikira ku buntu obwo butonotono. Omuntu akutunulira n'abako byakupima n'agamba olaba nakola kino n'ayomba nakola kino n'abwatukanga laddu bwe nakola kino kinaaba kitya. Goli mukazi atayagala kukwatira kakolo okuba omusajja leero akutte ku tawulo yo n'agisuula wansi n'olyoka oboggoka n'olyoka omuvuma n'ogira eri. Empisa zino yes asobola okuba nga akunyiiza every time every now and then because nabo banyiiza. Naye engeri gy'oyogedde nayo kikulu nnyo. Manyi bangi mugenda bbeere otandika okuwoza mwono nayogera wange tamumanyi gw'otudde naye era gwamumanyi. Ne mu mmanya gy'omumanyiimu mukoze mutya okulaba nti ate mukitereeza omuteeke mu mbeera ey'okwetumanga omuntu bingi bye baagala obbakolera naye yeesanga abikoledde ow'ebbali shopping eyo yandiyagadde okujjanga ewaka n'emigaati naye olw'okuba akimanyi nti omugaati ne bw'aliguleeta ewaka taligulya taligulyako omusajja agula omugaati buli lunaku mwe mulya ne mutuula ne mugwemalizaamu aguleete ewaka aguleete agwa toyina na kirowoozo kigamba nti kanfubutuke mu buliri nfumbe ku mataago ge yaleese ekiro aganywenga cyayi anywereko n'omugaati n'omuleka n'agenda n'abiri ewannaaka ku restaurant. Kansubire nti ebigambo bya Diana obiwulidde bulungi nnyo awo bye yayogedde. Weewaawo eyasoose yamugambye nti okwawukana ne Lwasa gwe eyali ayogera obubi n'ateekako question mark. Ono n'agamba but this old lady should get married first then advise people. Nti omukyalo ono omukadde yandibadde asooka n'afumbira olwo n'ajja n'alyoka akola ki asomesa abantu nga kyabasomesaako akirimu. Omulala n'amugamba nti where do singles get guts to advise married people for attention or what? Abantu abatali bafumbo bajjawa obuvumo obubuulirira abafumbo babeera baagala attention kiki baba baagala kyennyini. Onaagamba nti kyokka gwe ow'empisa wabula akuwasa. Omulala ye yavuddeyo n'agamba nti sooka ofumbirwe olyoke otuwa amagezi. So nga tono yavuddeyo n'amudefendinga n'agamba nti okubeera abafumbo tekitegeeza nti tebasobola kubawa magezi. Namwe mukimanyi nti biboogera at least bituufu. Wabula omulala yavuddeyo n'asabula n'agamba nti ng'oggyeko obufumbo bw'omu firimu ofumba waani ggwe. Abafumbo balabye ne bannakyeyombekedde mbu bababuulirira ntayi. Abasinga obungi komenti yaabwe yo yabadde efaanana beewuunya lwaki abatali bafumbo babuulirira abafumbo. Ono yagambye nti I wonder unmarried women advising married ones, yet she failed to stay with Lwasa. Though I love you Diana, nti yalemererwa okubeera ne Lwasa kyokka atabuulirira abafumbo. Okitegeera olwo n'agamba kyokka she's not married oba lwaki mwegeziwaza. Omulala n'agamba but are these people married? Naye abeebuuza onagamba but where do single ladies get strength to discuss issues of marriage? I remember Angela Katatumba saying all singers who teaches how they treat a man in bed are single, and here is the singer now.
bangi bageze maaso okuba nga ate bakalakata ddala n'abatanzi era nga bw'olabye nti tufunyeemu omu asobodde okubeera ku saidi ate nga comments zonna zeegoberera kumukumu wabula nga zaadde mpitirivu nga saa kubanga ate zonna nzikutuusako naye nga byebyo. Uno omwami eyeesowoddeyo bwantogo bw'atyo n'ategeeza bannayuganda nga bwe yali emabega wa pulaana ey'okuba nga ate balimbalimba Uganda nti nabbi omukazi ayina obugere simanyi obwaki simanyi obw'omusambwa simanyi obugere obuli butya ebyo byonna story omugijjukira. Omwami ono agamba nti ye master pulaana w'ekyo kyonna byonna byali fake byonna nga bokiwulira. Weewaawo omukyala Zari Hassan mu ggwanga lya Uganda mwali nnyo n'omwagalwa we Shakib wabula ngono yagenze maaso okuba nga ate ategeeza abayimbi b'eggwanga lya Uganda okuva mu kuyimba ebidandali nti bwe banaaba tebavudde ku bidandali ebyokubeera ku international level bakole ki babyerabire bakyuseemuko mu nkuba ya music balabire ku Nigeria balabire ku TZ ku Banyarwanda awo nabo bafune we bakopa so nga atayina omukolo gw'embaga kwe yabadde n'omwagalwa we munnange ng'ayambadde ekiteeteeyi kye ekya red ngera bw'okirengera nga shananana munnange omugambo gwatokomose mu comment section ne bagamba nti munnange kolo yita Zion ku mukolo gwe atyo on risk kubanga agenda kuswaza mbu yayambadde n'anyuma n'okusinga omuki omugole we batyo bagenze maaso kubanga ate bakola ki bakonkludinga nti bo bwe baba n'emikolo tebasobola kuyita Zion kubanga akusinga n'akuleka ne wali olw'obulungi bwaliko. Bo abazadde b'oku social media naddala omukutu ogwa TikTok bongedde okwennyamira olw'omuzadde azaala mwana muwala amanyiddwa nga Sesi Kamami ono nno nga yakoze ka vidiyo ennaku nga ziize emabega ng'atudde n'omukulu yeeyita jjajjani jasimanya nanfuka jjajja nanfuka ennaku zino gw'oyinza okuyita moods ate nga luli emabega li yali akuzanyiranga nnamata omutegeera oyo yes kakati bagamba nti omwana ono maama we alimbye mu mbuwe banaamukola ebikyamu ng'era beekwasa kankweko ku big voice abantu etegedde tusobola omwana content n'ayimba mu luyimba live comment n'omwana nga talina muwadde na nsonyi omwana akwatirira omusajja omukulu alina n'omukazi n'amukwatirira bw'atyo paka bala namukwata mwanda woya mwaleeta abaana kyova olaba oyo omusajja oyo alien skin abantu bajja kumwagala nnyo alien skin azanya paati ye ng'omuzadde n'azanya paati ye nti omwana wange ajja kuswala bw'ati mu bantu kyova olaba alien skin bajja mwagala nnyo until the end nazanya n'afokasinga nti kati omwana taata w'omwana alina mukolera kino n'amutwa amazzi ne bawuga n'agamba omwana ani jangu wane eno wantu tulina kuyita babiri kola bwoti omwana mumuzeeri kyekyagaza omusajja oyo omusajja ali down face oyinza okugamba ya musajja muniganiga mubanda nnyo ye muntu atalina kwagala bantu naye omusajja azanya paati ye ng'omwana wa muntu gwagala nti n'omwana bamumpambere naye naye kamuyise paati y'omusajja nga tayatawe gudo ayagala kino gudo bamutwale wano gudo buli wabeera ne gudo alime kumulowozesa nti banne kangende tebamubogolera omwana gudo tebamuteekako nti genda ozanye content ne kale akawala muyimbe nga mwekwatirira gwe mukazi gwe akozesa n'omwana content bamu ku magezi osayanse ono omwana enkya bajja kumwebakako ojje kuno twasamire tebamwogodde tusobola kuwa mwana musajja mukulu ne bakola content bwati n'amukwatirira n'amusika mu birevu kalakata amukube ne kiss biki ebyo mutendeka abaana b'abantu ono omwana simanyi gubagamba nti mama ali bweru oba ye oli omulala oli omwana omulala nga ye bamuwa content ategereka mu bantu naye guno omusosongole gw'omwana ono mwagujjawa ono omwana n'ebintu byakola nsobola nagamba nti kankikole mu public nga nine bba wange nze n'okwata omusajja mu kiwato nga tutambula ku mbanda banga nkubye nnyo ebyatuuse ku mwana muwala Sheila Gashumba twasobodde okuba nga tetubiraba ne tubinnyonnyoka nga bwe nasobodde okuba nga tembi kunnyonnyola gwe angoberera yes kakati mwana mulezi amanyiddwa nga Tamale Mirundi Junior bw'atyo yavuddeyo n'awaanalisisi ye mu relationship eno nga bw'abadde abiraba era nga bw'alaba byengera okuba nga ate nkutuusako Likimani nani ne Sheila Gashumba bayawukanye kati eyo story Likimani ne Sheila Gashumba bayawukanye naye Sheila Gashumba lwaki tatuulako kati akyatambuza ki neera Likimani baali bakumukyawadda Likimani baali bamukyawadda yakwammwe mwakabitegeera kati mbu Likimani atalina ssente ayinza osobola Sheila Gashumba
ku life Shira Gashumba jali living oyo Rikimani sister Rikimani bali bamukyawadda ne kulemera kubawala nze chovola babavubuka mbagamba yagala omwalo wa kirasiyo Rikimani kati Shira Gashumba kirasi jalimu ekisoka Shira tayagala kukola figa yemwe yimirira walera beko Shira Gashumba nga ine bizimbe walera beko Shira Gashumba nga ali malumonde of course yeye teka mu sente najjayo income kati omwala abanti ali bwatyo Shira Gashumba si marriage material mboja mukwata omuteeke waka Shira Gashumba musuubuzi she's an opportunist kakati gwe Rikimani mu biviri by'ombutoofo wali osuubira ki what did he expect akulumiza omutwe kakati Shira Gashumba style ki gy'ogenda omukola gye batamukolangako Shira Gashumba she's a girl who has done it all tewali wano style gy'ogenda kukola Shira govanga ku mwala atakaddiwa Shira takaddiwa bonna abantu bakaddiwa naye yamabeerege mato nze Shira Gashumba yali ankwana she vibe dimyo y'omuwala nene mga Shira Gashumba toli kirasi yange ensonga z'okubaga tebalongoosa omukyala rape yes zaaliwo era twazira baziyiseekoko akabanga kakati no ye mwana mulenzi amanyiddwa nga Calvin Kayanja ndowooza gaali gaakamugwa mu matu era nga bw'omanyi bw'atyo yagenze maaso okubanga ayambalira rape mu nsonga ezimu mbadde pije okubanga tenkuweereza era kubanga nkulekera Calvin Kayanja ng'atangaaza ku nsonga ya rape ye nga bw'agitegeera ate kumira mpera sigale nga abankumidde mubeere bulungi mwiraba kituufu weetaaga essaala zaffe naye gwe atali mwana muto oliyiga ddi n'ofuna omusajja aliko abaloga aliko bajja babaka ab'amaziga aliko abakyala abamunoonya okulabirira omusaayi gwe buli kamu n'opositinga n'otuuka n'okutulaga ebyenda ku maaso g'abantu g'omanya amabi bantu mmwe mugenda kufiira muleeba buli kimu akuloga n'akimanya step yakyo nekyozzaako nekyogendako n'ofuna omusajja aliko enkaayana aliko abaloga aliko abamusookako nga talabirira buvunaanyizibwa bwe yabawa gwe n'osinika ebinnyo n'opositinga sikaani n'opositinga kino bannange ensi eno ejjudde abantu ababi bantu mmwe mugenda kufiira muleeba mujja kuzaala abaana abalema bantu mmwe mujja kuzaala emisota abantu baloga abantu tebaagaliza mwe bantu mmwe abantu babi era abantu mubagenda empola mujjawo teyeetaaga kumanya kalungi koofunye abantu babi kyova olaba ebizimbe bingi ebirungi mu Kampala ne bannyini byo tebateekako bifaananyi byabwe abantu abali obulungi mu nsi eno ebintu babikola mu nkukutu bategeera amaaso g'abantu nti mabi abantu tebaagaliza toyinza kufuna musajja aliko aloga aliko bakazi bajja mu mawulire nti talabirira baana baffe gwe n'otandika n'okupositinga sikaani mbweranze Kayanja nve ku byenkola nsabire gwe atali mwana muto n'otandika okutijjukana n'otandika okutijjukana ng'omanye eddogo eriri mu nsi eno nze mbabuulira mujja kwevuma Katonda obutabafaako naye nga mmwe sitaani abaamukyokooza abafiiridde muleeba tomanyi naye nga mujjawo yasalawo tojja kuluzaala omusajja oyo tojja kumuzaalira mwana paka ng'atandise okulabirira omwana gwe yanzaalamu oyo ye saayansi abeera wano mbabuulira ku bantu ababi temumanyi bazimbye ennyumba ne ziremera ku misingi lwakwagala kweragira ku bantu ze mbabuulira abafiiridde muleeba tomanyi nze nalaba omukazi wano omukulu nengamba omukazi ono ayinako ne ku baana kiki ekimwemazaamu bwe kiti ku nsi eno gy'alabeekanudde amaaso atuuke n'okutulaga ebyenda ono omukazi ku musajja gw'amanyi obulungi nti aliko n'abaloga aliko bajja babagamba ne musajja tatulabiririra baana naawe okwata sikaani n'olaga omulabewo ne mujjawo kikyozzaako n'essanyu lyammwe liririddawa tevula ndi mujja kufiira muleeba mujja kuzaala emisota
mujja kuzaala abaana abalema bwe muteewummuzaako. Omusajja aliko alogo ayiriko enkaayana bamulya mu nkukutu. Mujja kufa bizibu bye mutamanyi.